Jose Chameleone yavuddeyo n'agenda maso n'okubeera nga yeetondera eggwanga. Ajjukira ono yalina ekivulu kye yali ateeseteese ng'era kituumye ggwanga mu gye. Kyaliyonga ennaku z'omwezi 10 oluvannyuma munnange ekibuyaga najjo w'amaanyi enteekateeka ne zikyusibwa ne bakizayonga ennaku z'omwezi 24. Yali musanyufu nnyo era ekivulu kye kyali successful. Kyali kitegekeddwa omukyala owa big events. Ate Dr. Jose Chameleone yagamba nti nze muyimbi agenda okusooka ku stage era bwe gwali. Kale bwaneeno wakati mu kuyimba yegattibwako muganda we Douglas Mayanja oba Weasle Manizo. Era olw'ekisanyu eringi n'okucamuka bano baalabibwako mu katambi nga beenywegera. Ekikola kineeno naddala mu nsangi zineeno bannayuganda nga bakyalwanyisa omuze ogw'ebisiyaga. Baakirabamu engeri. Era waneeno Martin Asempa oyino nno nga musumba awe Makerere y'omu ku baavaayo ne boogera bagamba nti nno singa abeera tavuddeyo kwetonda bagenda genda mu mbuga z'amateeka ate era bamuguleko emisango. Chameleone era munnange mu kwetonda aweereza abawagizi be n'abantu bonna bonna obubaka mwena mwena bekyanyiza bekyakoza mu musonyi we. Era nawe ensonga nti yakikola because of excitement. Yali excited olw'omuwendo gw'abantu ogwali guze abantu nga bayitirivu omanyire bino ebivulu munnange. Ekivulu singa kibeera kikusaze n'akataleko k'obukingi bwako keesala. Abantu bagamba gundi taleeta bantu. So ng'ate bw'okola ekivulu na kibeera successful abantu babeerawo nga bayaayaana. Buli muntu n'ayagala abeere nga abookinga ggwe. Kati noono bwe gutyo bwe gwali munnange yafuna abantu ate era n'akyamuka okakkana ng'anywegedde motowe. Kale bwe bityo naye nga katusabe anti bijja beera nga bikakkana mpola mpola. Kikulu kya byonna oba ekirungi ekiri ku saidi ye nti baaluganda. Omanyi bwe mubeera ab'oluganda kirina engeri kikufevalinga mukaa katono ayinzoga munnange bano baaluganda osanga bakikola mbutamanya. Naye singa baali bayimbi naye nga si baaluganda osanga ate awo twali kintapulitinzeemu kinene nnyo okusingako awo. Kale bwe bityo Jose Chameleone nene tu endala gy'agenda okukola saidi ze ya Australia agenda awo Melbourne agende eyo yonayonayona akube tuwa olw'ensonga nti kati nyimbi w'amaanyi akirazeeko yakira n'akakasa abantu bangi nnyo nti akyasobola. Awo nga tuvuddewo ntugendako wa muyimbi omulala amanyikiddwa nga Martha Mukisa. Ono nno ayina EP eriko nnyimba 7 amanyikiddwa nga Sisaga. Ono wa Black Magic Entertainment. Nanno kati keti events kiraga nti nno ng'ennaku z'omwezi 12 gwena beera mwezi gwa 5 2023 ono agenda kubeera nga akola concert yawo ku Freedom City. Musanyufu era agamba nti yengino egenda okubeera concert yange ekyasoose mu bulamu bwange naddala mu kalya yange ey'omuziki era alagira ddala musanyufu. Ayina ennyimba nyingi nnyo zaalina zaagenda okubeera nga akuba abantu newankubadde era iti zaalina tezisukka 10. Ayina waawo luno oluyimba lwalina nedi ekenzo baluyita Sango. Ayina waawo oluyimba olulala lwalina ne edi yawe neeteze n'endala nnyingi zaalina. Kitegeeza nti sobola okujja singa abayimbi babeera bamuyambyeko ne bajja okumuyimbirako abasobola okukiggala bulungi nnyo. Jjukira record label eno mwali yali managing omuyimbi John Black naye oluvannyuma era baafunamu obutakkaanya ne baawukana bano ne badde eno naye n'asigala ng'akwasaganya omuziki gwe. Era naye yakolawo concert yali awo ku Freedom City yali successful yafuna abantu era ekintu ekyayongerera ddala okubeera nga kimuteeka ku ddaala eddala. Kale katulinde ayitulabe ono gwe bazaawo
yebigenda kubeera nga bitambula bitya era binaakola bitya ku kivulu kye. Kati tukwagaliza buwanguzi amuyimbi Martha Mukisa. Nsigadde nze sigawa Mureshidi, mbaagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera.